era gye tumanyi gye tujja okufuna. Nyongera okutegeeza Mwami Museveni n'abo abamukolera nti tetuli baddu bammwe, tetuli baddu bo. Entebe eyo gy'otuddemu, gy'okozesa okutemula Bannayuganda, gy'okozesa okutulugunya Bannayuganda, entebe siiyo. Entebe ya Bannayuganda ate bagenda gikugobamu mu kiseera eky'amangu ddala. Olunaku lw'enkya tujja kuvaayo tutegeeza ensi ekigenda mu maaso. Naye njagala okwebaza Bannayuganda bonna bonna abaagaanye okubeera abaddu. Obubaka bwange gye muli nti tewali agenda bataasa okugyako mmwe kennyini. Eno ensonga teri ku Kyagulanyi eka, teri ku ffe opposition ffeka, wabula buli Munnayuganda agala enkyukakyuka, buli Munnayuganda ayagala okweyagalira mu nsi ye, buli Munnayuganda yagaana okubeera omuddu. Tukyali b'amaanyi, ekkomera teritumaze mmanyi, teritukonzeza. Basobola okusiba emibiri gyaffe, basobola okugikubatya gaasi, basobola n'ogitta, ne tebasobola kukwata ku myoyo gyaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abampeere omukisa. Ndowooza ne bwatema. Yes, sir.